Warumba. Sir. Ani ya kuandika rurimba. Nze kanyine nze nzawandika ate Wewe nzayimba. wandika. Yeah. Ego muhimu. Yeah. Kale. Uri utia music omusanzo utia. Music mulungi si mulungi. Tiji. Wansonga music tumukola na promotion ya music si nyangu baba. Ate muzibu. Tituliwo. We mulire nkati olaba gwe kyokoze batona abakikola. Abasinga otuka yo n'omuganti oba kino na kino na gambo ina mu abiri. Ate kati oba we yasi yauzijewa. Anti kati yeyo tabibala yaba yayiga mulimu gwe. Segeza na yeye yakuyiga kukola mu. Segeza abamukozi wa mane. Ah, alright. Nenga mukuru tusika. Yawa. We wale kuyimba. Oluyimba luno bigambo naluwulidde mu kusooka naye omwana ngaakulukuta ebigambo olina management siina management era nginoonya briefly mu bufunzefunze obwekitalo ennyo endongo ogisanze otya okuva wagiyingira mpaka wano wootuuse endongo okuva nagiyingiramu ndabira ddala ng'essaawa zino nkyuse otya Wansonga jukira wobera otandika toba na subi nti osobe tuka kwa ku radio. Yeah. Toba na subi nti oligenda kwa mu studio recording music. Yeah. Neka stana recording oluyimbo lwasooka. Nenda banga nsobola okweyongera Justin nimu okukkiriza muze nti one danger chikola. Wansonga nti radio nyingi zengeze ko TV zenja ulo ne busho banja ulo bwenkubi. Ate loli ekitali wo. Okay. Yeah, man. Kibati chidi wuna ikati wakubwa. Ulaba wakubaku. Hey. Awali wenja wu. Stoof. Osanze mwilo mkukola. Na mumu limu mkukola. Nguza mwemu singe mkukola. Business and music. Yo business yu singa mwemu mkukola. Wazi kuba batia. Okuga mati no wazi kuba weba di chizo tuwa uluna kumura banga kogi ya. Nyonyoraka katono kwa mani. Ngiri jiba kuba mu music. Enkukola mu music. Nenga katu. Woi nzo kutasa uli muganda uli mula atamanya. Tegu ina uduso. Ugenze ku stage. Ugenze ku stage. Soboro muta asana ye chizivu ndi. Abantu wetu sanga banja ulo. Atera ne mbe ilaza funga abantu zao kana. Na yenze nganzi zen sanzi na dala kuzi radio. Otuke omu ye na kusaba sende. Ngiri ya dala. Alinga gendo kukolera podio. Ate wova ne kwecho kati kuzisho. Nagenda ko waliwo ekifo kiri mukono awo. Kinene nensangawo ba MC bawo ne banga mwana njagala kuba mu mie na ngamba mpaya akaziki. Ate nga sawo ke bize bingi bitutuuka ku lwakuba nti mulimu abantu abaamanya lw'otasobola kwogera. Naye nga yakusaba eziki. Kituufu. Weyogera. Aha. Bannumbye sinatuuka kwogera. Naye ojatuuka oyogere. Naye ojatuuka oyogere mu bufunze. Tomanya wande. Olina okukyabizaawo. Essaawa zino bampa pye. Omanyi mwana olabaffe bapukaming oba rising star. Bingi ebitutuukako era n'abo abanene bakimanyi nti ogenda otuuka w'oli. Nga bingi ebikutuuseeko. Just kwekkiririzaamu nti oli ne wakuba akakokola. Muvire genda kewalala. Kuba siwe wabera woka. Ya ma. 97.7 Record FM tusabula hits all day. Esawa zino. Tuina ruimba chi. Esawa zino. Ruimbo lukia wa wita crazy na lukula negai wa mwita Eddie Wenzo. Eddie Wenzo. Abayayi. Crazy. Okay. 97.7 Record FM tusabula hit all day. Music oyo bwatyo mwagala nnyo na ddala nga